muri ku Ugandan lifestyle amanyanze sigaba muri shiti mwe bale kulaba kosano kugoberera anti ngayo mwanyiti mugwange la Uganda emili mujake ni nakata abantu babeerawo buli omunano nya gutya wayinza okubeera uwo mu bulambo ensibo neno kati abantu oba bankuba kyeyo abegattira mu kibiina kya Uganda Poor Youth Movement nga bano bakulemberwa oba omu ku bakulembeze baabwe ye Zahid Sempala bavuddeyo ne beekalakaasa nga bagenda ku Ministry of Gender and Labor bagamba nti mbutuufu mwaggalawo ebifo bwe tuyina okutrainingibwa nga tugende ebweru bannaffe bangi nnyo ensangi zino eno bagenze ebweru ne bakomezebwayo olw'okuba tebalina butendeke bumala okuva COVID-19 we yajja ne muggalawo ebifo bino eno nti mutaasa ensaasaanya y'ekirwadde kya COVID-19 naye ne mwerabira nti ffe tetulina mirimu twagala kugenda kukola tubeezeewo famire zaffe kati tetumanyi ki kiddako bano we bakwatidde ebipande ne bagamba katwekalakaase gavumenti esobole okuvaayo eggulewo ebifo oba kampani zino eno we zitendekera abakozi abagenda okuba ebyeyo ensonga za kwagala kukola ate era nsonga za bwavu abantu baagala kwetaasa kwejja mu bwavu kati tebeetaaga kumanya COVID-19 bo bagamba ffe twagala tuve mu ggwanga tugende tukole naffe tufune kye tuzza eri famire zaffe naye bwe tubeerawo ne Uganda tetulina kye tugenda funa muno muno ekyewuunyisa abaana ab'obuwala be babadde basingamu obungi kitegeeza nti kati abakazi mujjumbidde nnyo kukola ekyo mwebale nnyo mwebalire ddala abasajja mulere engalo naye mumanye nti nammwe musobola okukola nga abazimbi bapulamba biki ebweru w'eggwanga kati mwesiyeyo nnyo omwoyo mufube okulaba nti mubutuufu mwenyigira mu gino emirimu wegibanga ne Uganda tegiriiwo mugende ebweru mukole kubanga ewatali ekyo abakazi bagenda bawasa zeneebaza Katonda yantaasa n'ensimattuka okuwasibwa nzajja okuwasa bwe nnaaba ekiseera nga kituuse nzajja okuwasa nze tebajja kumpasa mwe babawase naye nga okwewala okuwasibwa mulina kukola nnyo ale n'omukyala tomunenya waba munaakaseene n'akugamba jangu ofumba ebijanjaalo goya akawunga labirira abaana nywa toziizo yonsa abaana buzibu ki ali bweru ku kyeyakola ngewagaana okukola kati baba bano bali mu kwekalakaasa mwe muli waka mutudde okiweya bulungi nnyo kale mwali badde mukwatiza wamu ne musobola okubanga ensonga eno mugiyisaawo ne gavumenti tugisaba eteekewo oba social distance oba SOPs esobola okugira abanene okufuna obulwadde bwa COVID-19 kye tuba tukola tusobole okulaba nga mu butuufu bava mu mbeera embi gye balimu